Oyo Yesu afuga leero ne luli Mukama. Oye Mukama. Oye Mukama. Oya Mukama. Yafuga. Olira yafuga omulenge. Abalungi abaagalwa, nsanyusa okubalaba, nsanyusa okubawulizaako n'okubalabako olunaku lw'olwaleero. Mwebala okujja. Ennaku z'omwezi ziri 7. Ennaku zino mukimanyi nti nno mbadde ensobya ennaku z'omwezi nga temumbuulira. Ennaku z'omwezi ziri 7. Ennaku z'omwezi ziri 7 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2021. Omanyi lwaki nerabira ennaku z'omwezi? Nkikubuulire. Kyenva nerabidde ennaku z'omwezi sisasula renti wensula. Mukama ekitiibwa tukimuddize. Mukyala wange ye yamanyi ye bya renti, nze gye ndi simanyi bya renti, kyova olaba simanyi ennaku z'omwezi. Bw'oba opangisa olina okugoberera ennaku z'omwezi, landiroodi takugoba. Kati nze sibimanyi, kyova olaba nzisobya. Naye ennaku z'omwezi leero ziri 7 wamma. Ennaku ziri 7 omwezi gwa mukaaga omwaka gwa 2021. Mwebale nnyo okubeerako, sharinga vidiyo eno, then tudduke kubanga era ebintu bibeera bingi buli lunaku. Kino kyonna kikkiriza biba bingi, obeera tolina lwojja bimalayo. Mukama atusobozesa busobozesa okubaako bye twogera, ebirala tujja kukolako kye tusobola, kubanga Bayibuli egamba nti mu nnimiro amakungula mangi naye abakozi batono. So tujja kwogerako bye tusobola, tujja kukolako kye tusobola, naye dimandi nnene nnyo esinga supply. So era njagala tukwate obudde tudduke tusobole okuba nga twogera ku nsonga ezo zonna, tube nga tuzimaliriza. Abantu bangambye sikyabawa nnamba yange. Ennamba ngangabye ennamba yange mu buli vidiyo. Ennamba yange eri +974 33 93 96 39. Jo ennaku zino zonna tusigaza Exodus. Nsanyusa okulaba naye mwenna nsanyusa balaba Exodus. Mitiyana wagamba ki? Kansuubire mwenna muli fine. Margaret, Josephine n'abasola nembamalayo, Michael, Robina, M Serumaga, Rogers, you're welcome. Sylvia Nabagala, you're welcome. Exodus, you're welcome. Isaac, you're welcome. Aisha, you're welcome. Joel, you're welcome. Cindy, you're welcome. Ono muchina Julie, you're welcome. Joan Ninsima, you're welcome, my sister. Helen, you're welcome. Nsenga Ford, you're welcome. Sandra, you're welcome. Abba, you're welcome. Aisha again.
John, you're welcome. Dora, you're welcome. Bosco, you're welcome. Margaret, Ruth, you're welcome. Banange mwebale kujja Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa. Njagala tudduke emisinde tugenderewo. Elizabeth, you're welcome. Mwenna mbaaniriza Mukama Yesu. Bw'ojja sharinga video tudduke emisinde kubanga ebyokwogerako tulina bingi. Waliwo omuntu eyampadde advice n'angamba toddamu kuyomba ne Sekanulya, toddamu kuyomba na muntu yenna ateekayo video zo. Naye nze nsigadde nkyaba batunuulidde. Wamma video yonna gy'osanga ku YouTube eyange nga teri kwa simu wire Bible and politics si yange njegaanye. Ogwo mukutu sigumanyi. Bangambe baagala tukuliyetinga olutalo. Babizonto bagamba bwe bati. Yisima yatukubidde simu n'atugamba nti tumuvume nga naye bw'atuvuma tusobole okulinnya hype, tusobole okufuna gundi ku social media. Kati bwe kaba ke kakodyo sigira kuddamu banyega basajja mmwe. Sigira kuddamu banyega. Wamma video zange ziri ku gwakozesa YouTube. Genda kwa simu wire Bible and politics. Bw'onoteekamu asimu wire n'okomaawo basimu wire bangi mujja kugiramu ne bravo. Oli yakuba His Excellency Kyagulanyi. Naye gwe bw'oteekamu asimu wire teekako Bible and politics. Kyonosooka okulaba bw'oti olubikulako bw'oti ojja sooka kulaba kawalaata. Kasita olaba kawalaata ng'omanya oli mu kifo kituufu. Yes, kyekyo kati awo ensigadde kansirika sigira kuddamu banyega. Mbadde nabaleeteddeyo biri ebipya ebinene naye bangambye embeesonyiwe. Abantu bangi mungambye olwo video nno neetandise. Waliwo abantu bangi ababadde bangamba mbu ASP jangu oyogere ku lockdown. Omusajja n'atuteeka mu lockdown, omusajja n'atuteeka mu lockdown, jangu otuteeka. Kaakati njagala mbabuuze njogere biki bye mwategedde oba nze bye nategedde. Omusajja ebintu byonna bye yayogedde tewali yabitegedde. Gwe njagala ombulire nze saabaddeko saamulabye ngezezaako mulaba byonna bye yayogedde saabitegedde. N'abeefuula abaabitegedde tekuli yabitegedde. Buli omu ayogera bibye. Genda owulira amalediyo gonna. Buli pulezidenti akuwa kirala. Pulezidenti yagambye bw'ati. Ono n'agamba Wamati yagambye bw'ati yagambye bw'ati. Ekiri e Uganda ebintu byonna byatabuse teryamanyi kiriwo. Kakati nze sijja kwogera ku byesimanyi. Kakati mbagambe ki yayogedde ki? Mumbuulire yayogedde ki? Nkugambye ye Tamale emirundi akoze bw'ati. Mu kifo ekyokwogera kwone yayogedde bino. Yavume Rusi Jenny Ruth Achenge mbunna alina akatwe kalinga mangada. Nedda. Jenny Ruth Achenge si ye kizibu kya Uganda Tamale emirundi mukwano. Ekizibu kya Uganda ye Museveni. Kubanga era ye yabisomye. Ne Tamale emirundi bulijjo yeewaana mbusimanya asunsula ensonga. Ebintu bimulemeredde tabitegera. Nange saabitegedde mu nsonyiwe. Kati njogere ki kye saategedde? Omusajja yagambye embaga zisigaddewo naye nga muli abantu 20. Naye temubuuka district. Kati nze ASP yaveeno n'engenda mpasa ettoolo. Eriyo omuntu abadde alina embaga ng'ali Kampala, omukazi amujja Kaseese. Bakukkiriza genda n'abantu 20 naye tobuuka Kampala. Kati ekyo nkyogere ntya? Gwe mbuulya naawe nkyogere ntya? Alinnya ennyonyi n'ebisaawe byennyini tebiriiyo, n'ennyonyi ezitambulawo zonna baazirya. Era abo be baazirya. Bwe mbyogera nga mugamba mbuno ndi mubi. Baasangawo ennyonyi mu ggwanga nga bw'oba ogenda kawe Kaseese kikwetagisa eddakiika 15 ku 2. N'obuuka ekinene nnyo eddakiika 3 ng'oli wali Kaseese. Baabisangawo ogendako Kabaale olina mwezizo ng'olinnya ng'erikopita ekuteeka wali e Kabaale. Ebyo byonna baabisangawo. Kati agambye tobuuka district. Kati ab'e Masaka muwase b'e Masaka, ab'Embalala bawase b'Embalala. Ebintu nange mu nsonyiwe saabitegedde. Si mmwe mwekka bataabitegedde. Nennyini kubyogera bw'omuyita najja bibaddiremu tabimanyi. Weebale nnyo Katonda w'eggulu naye Mukama oli mukulu. Ndabyeko Naddulinga naye ayomba. Ngagamba ebyo tetusobola bikkiriza. Buno buyaye bwennyini buno bubbi. Luli ye yatugambanga nti oyo Museveni bw'omulaba adduka. Oyo Museveni musajja mulungi kakati mugume. Mmwe kambabuulire, mmwe wamma mukole bwe muti. Mmwe musigale nga mutunuulidde Katonda. Nze kino kye najja obbagamba.
bino byetabudde tabudde nkugambe bwe tutuuka mu mbeera nga ab'amagye batya okutambula tebabakuba amasasi ab'amagye batya ababodaboda mbwe ababodaboda kati bebatta gwe kasi tulabanga eggwanga lituuse awo dduka wa Katonda tobaako gy'olagamu kakati oddukirewa omusajja akulira barakisi ye Kasijjagirwa yabuuziza naye bannange mututtira ki Kasijjagirwa barakisi abuuza temulinayo kalungi ke musobola kutubalako mutusonyiwe bodaboda lwaki temutuleka ate ne bodaboda zigamba si ffe tubatta ffe tubataasa butaasa nga babakubye si ffe tubatta ababatta just batambulira ku pikipiki naye si ba bodaboda kati Uganda tewali amanyi kiddako kati dduka emisinde ogende wa Katonda ate weetwale tokkiriza akutwala ebyo nabibaganye ebyo bategeerera tokkiriza omuntu okutegerera wa Katonda Katonda awulira ennimi zonna owaffe tawulira lulimi lumu waliwo Katonda omu awulira olulimi olwo ddo buli lwofukamira okusaba lw'olina okwogera sina gwe nnumba nkiddamu sina ddiini gye nnumba naye nkugambye waliwo Katonda nga ye awulira olulimi lumu era bw'oba osazeewo okumuyingiramu oyina okuyiga olulimi olwo waakiriyiga essaala omutwe bwe guba gukuluma eyo essaala gy'osaba okugulu bwe kuba kukuluma eyo essaala eyo gy'osaba bw'oba osabira mu bulwadde eyo essaala gy'osaba bw'ofuna loosi mu bizinensi eyo essaala gy'osaba yawulira essaala emu n'olulimi lumu ono waffe si bw'ali gwe weetuukire mu lulimi lw'omunnyonnyole nti Mukama kino na kino na kino jjo nalabye Bugingo yagambye bw'ati waliwo eri yakanshe yalingidde omuntu onkubira otya essimu n'ogamba mbunjogere naawe essaawa nnamba ombuulira nkwata essimu yo ng'ombuulira ekintu kya ddakiika emu ng'ogenda ng'onviira saagala bizibu byammwe eddakiika ekumala okunyinyonnyola oŋŋamba ki saagala naye omuntu akukubira waliwo omuntu gwe nayogera naye wano essaawa 4 yankubira ku ssaawa emu ne twawukana ku ssaawa 4 naye nga byonna byambuulidde just asamarayizinga ebizibu byayina ng'asamarayizinga nagamba okubuka obutamala budde kati awo nenkola bwe nti ng'akulaga nti awo abuuseewo bulakabuuku nnamba ng'asamarayizinga mbulira points zokka twayogerera essaawa 4 Bugingo yagambye bw'ati bw'oba osukka essaawa totawana kuba ku ssimu bw'oba osukka eddakiika totawana kuba ku ssimu yange ngamba bugambi pasita gyebale kale pasita kino ne kino baayi pasita nkuweereza mobile money obukadde 7 gwe kuba naye bw'oba si ekyo tokuba gwe weetuukire wamme wa Katonda tokkirizanga muntu kuddamu kutuukirayo kati n'amakanisa bagaggadde empuliddeyo abayomba n'oggala ekkanisa n'oggulawo loogi omuzimu omubi gwe gukutomera obadde osuubira ki omusajja nabagambye aliko omuzimu omubi yagambye ekkanisa zisiiga covid loogi ziggulwe weebale nnyo Mukama kuba oli mukulu ebyo birabibwa ffe abali mu mwoyo nalabye Bugingo yekangaza kale tajja ziggala wamma pulezidenti gwasinga amagezi weebazibwe nnyo kubanga era bakugamba oziggale n'ogaana oyo omusajja Museveni mugezi tasobola kuggala kyaki yaziggadde ate temugeza ne mulinnyayo temusaba weebale nnyo Mukama abaloogi mugguleewo pasito okkiriza baggulewo loogi ate aggulawo yakuyita era bw'otagendayo agiggalawo Museveni yagambye amakanisa gaggalwe zo loogi zisigale nga zikola omuzimu omubi bwe gukutomera olina kuggala kyaki wawuliddeko ng'ayogera ku masabo Mama Fina ye asawula Mama Fina ye tebamuggadde wamuwuliddeko nga bamwogerako omuzimu omubi bwe gumala okukutomera weebale nnyo mmwe bannange senga nabadde nzize n'ekisenso badde ngenda baziniramu jjajja yatuzinirangamu ekibundibundi kyasensuwa gana amazina ag'enzina ga kibundibundi mbadde nja baziniramu nze Uganda weeraga ndabawo mmwe kituufu mukyanyigirizibwa tukyanyigirizibwa ffenna embeera mbi naye tokkiriza gwe tunula eriiso litunule bwe kati mwereka mbabulire lockdown eno eri abantu mwenna mukkiriza Uganda munaye waliyo covid waddala nze nsigadde ŋŋaanye gyali kale
nze nsigadde eno sikkiriza ate siganye kubanga abantu bankubira essimu baŋŋamba munnange covid omusajja abatadde mu muddo bakkirizisa kati nze kambabuulire kiri emabega wa lockdown ey'ennaku 42 His Excellency Kyagulanyi abadde agenda kutambula eggwanga lyonna ng'addamu yeebaza bannayuganda okumulonda ekibundibundi kyasensiwa gano amazina ag'enzina Museveni emyaka 5 kale gifugire mu lockdown ga kibundibundi Museveni yakooye okukuba tiyagasi yamuswazizza ensi yonna abasirikale baakooye okukuba tiyagasi bamugamba tukooye okukuba bannayuganda tiyagasi kati balese lockdown naku ezo ntono yongerako 9 ekibundibundi kyasensiwa gano amazina ag'enzina ga kibundibundi kati emyaka 5 gifugire mu lockdown tulabe ekyo ekisanjo ojja kisesema omwana yakugamba mutabani wa Katonda yakugamba wamire enkolongo n'owakana kati ne bwamira tebikkirira ekibundibundi mundikendezinire bannayenze mu 7 yambonyabonya ekibundibundi kyasensiwa gano amazina ag'enzina ga kibundibundi emyaka 5 kale gifugire mu lockdown tulabe eyo lockdown His Excellency Kyagulanyi agenda tambula Uganda yonna mwenze nabagambye Kyagulanyi bw'omulaba dduka Bayibuli egamba nti bw'amala ofukibwako amafuta omwoyo omutukuvu n'amukkako omuzimu omubi ne gugende wa Sawulo genda e Masaka olabe n'olwaleero ewampuuga wakyaliwo jjaamu abantu bakyava ewampuuga badda waka yaliyo luli n'olwaleero wakyakutte jjaamu ekibundibundi kyasensiwa gano amazina ag'enzina ga kibundibundi oyo Kyagulanyi mulabe dduka nakugamba wooyimirira wamu wokka bw'olaba Bayibuli yimirira bw'olaba Katonda yimirira naye Kyagulanyi bw'omulaba dduka ya Masaka yamutadde ku bikukujju ayisewo buyisi bwati mbw agenze kuziika ne gwe baziise saamutegedde ensi nakoze bwe nti nga notification njirabaawo n'olwaleero wampuuga ewa president wa Central Mpuuga wakyaliwo jjaamu Masaka ali upside down Bayibuli egamba bweti Dawudi buli bwe yayitanga bwati mukululo gw'abantu essanyu ono ng'abateeka mu lockdown ekibundibundi kyasensiwa gano amazina Museveni tonnaba ate guma olaba ne bannadduli abaakuwaananga nadduli yatugamba Museveni oli Museveni ayokya ne bw'omukolerezako sigala akwata gwe oba obuliddwa akabiri ti oteeka ku Museveni bwoti Museveni ayokya bw'omulaba beerawo nedda Museveni bw'omulaba dduka nabagamba wano waliwo video lwakuba video njerabidde lwe nagikola nabagamba mutijjukana n'okuzza abaana mu ssomero bwe mumala okusasula school fees bagenda baggala gwe yaliwo ogijjukidde nakyogera mu video ziringa 2 emabega eyo nti bwe mumala okuwa school fees mwena ne muggwayo bagenda baggala ekibundibundi kyasensiwa gano amazina ag'enzina aga kibundibundi bannange empulira essanyu mukama weebale bannange empulira essanyu simanyi kye mbagamba mukyemwa mukola mugume mwerabanga abali mu nnaku mu lockdown mubeere mu lockdown ekiyita kimala okuyita yes abaana ba Isirayiri bino babibagamba social distance waliwo omuntu ampeereza ekyo kyawandiikibwa ngenda bibabuulira ogundi olulala mukuva yabagamba mugende mukole social distance munabe n'engalo naye bannange Bayibuli girabe yimirira ebyo byawandiikibwa ngenda kujja wano mbibasobere nja bibasomera nga Mukama agamba abaana ba Isirayiri mukole social distance musoke mwekwekemu mubeere mu mayumba kino kimala okuyita mwe Bayibuli bw'oba tolina Bayibuli mu nyumba yita neighbor omuguze omunnyo ne sukaali gw'olina mu nyumba oduke emisinde ogenda ogula Bayibuli nga tebannaggalawo waakiri beera mu nyumba yo ne Bayibuli Museveni ng'obadde otukayisiza Uganda Uganda kitandise okunyuma njagala otufuga emyaka 5 mu lockdown ngenda kukutya Museveni ate oyo His Excellency Kyagulanyi ateeka okutambula Uganda yeebaze bannayuganda omuwa akalulu tali ku pressure ye yawangula akalulu tali ku pressure mbwe ennaku 42 wakirabawa ennaku ziba 14 batugamba akawuka bwe muba temutambudde ziba ennaku 7 ku 14 kaba kaweddewo kubanga ku surface kafa
naku 7 ku 14 ono yaleesana mwezi bwe zinaggwako tujja kutambula twebaze eggwanga ekibundi kyasensuwa gana amazina bannange jjajjange yafa nnyo wumula mirembe ga kibundi amazina agenzinaga obwedda ndieno mutemufayo ku bye mulaba mweraba birala naye mu mwoyo tulaba birala omwoyo tulaba birala omusajja kigavumenti kizitowa tanaba kulonda gavumenti buli gwasonga kamugamba sonkondeke nerowooza lulinga Museveni commissioninga nti no ogenda kubeera minisita baba bangaawo ng'alina n'ababba bannaabwe bino ebiseera bino ebyakambirire nti ng'omwomu gavumenti akubira essimu n'agamba gye baleko ssebo nkulowoozezaako ngenda kuwaayo erinnya lyo nti naye sooka oleete wano $7 $1 guteeke wano gw'oli minisita ne bebba nga beesuubiza ebya minisita naye buli gwakubira halo olina certificate mu energy. Can you be a minister of energy? I'm sorry. I'll let you know. Wait, I'm busy. I'll let you know. Ekibundi kyasensuwa ne cabinet emulemi okusoma. Aina bayagala ogoba atabatya. Aina bayagala ogoba atabatya okwegatta ku NUP. Abatya okumwefuulira. Kati ali awo. Naye bannange Mukama munene. Bayibuli egamba okumanya munene ensi yentebe y'ebigere bye kati tebereza omusajja alina ekigere ng'akiwummuza ku nsi bw'ati nekijjulako oyo gw'omulaba yimirira kuba kyogenda kuddukira wanga oddukira ku ntebe y'abigere bye bayibuli egamba nti ensi awummuzako kigere ebigere bye bifiitinga mu nsi bw'ati sayizi y'engatto ye yenkana ensi eno oyo bw'omulaba yimirira Mukama agenda tukolera ebikulu n'ebyamaanyi tukoze byonna tugenze mu campaign tulwanye batusibye ekintu kyesolovinga kyokka mikabule diplomatically atebereza munagamba ono mugwe kyovula babadde bagamba okulonda cabinet Katumba amale kufa Katumba wali jino Katumba babadde bagala mukuba bagenda okulonda cabinet nga ye bamukubye bagala omusula wali bagalo mutta aganye bagalo muwa tebamuwa kakati era kimu ku kisibyo cabinet kubanga Katumba akyaliwo mumutte tulabe oba mu mulina ko obuyinza mwe Katonda bw'omulaba yimirira His Excellency Kyagulanyi gwe basibirayo mbutatambula eggwanga agenda ditambula gwege Museveni ku kye yalabye Masaka nakati nkugambye ejjaamu akyaliwo wali Masaka abantu beetaggulula kuddayo waka kuva luli twerabanga abali mu bulumi naye mutandika okulaba obuwanguzi bannange waliwo nabadde mbuulira eri ku peegi zaffe nyina peegi ze nabuuliddeko eri ku WhatsApp mwe mukozese nnyo social media church namba nyina amachachi ge bankyazamu n'engenda n'empeereza mu church ku social media church social media group ebeerako abantu Bible egamba 2 oba 3 church ebeetandise kuliko abantu 100 WhatsApp group n'engenda n'empeereza nabagambye waliwo omusajja omu baali bavuga emmotoka Masaka Road nga ona ine emmotoka y'empya ali mabega bwati agobe ekimotoka kikadde akiraba kikadde agobe ekimotoka takiyisa agobe ekimotoka takiyisa agobe ekimotoka kyongeza nabuze emmotoka empya ngeno nkadde lwaki sigiyisa agendo gyetegereza ng'emabega ekimotoka omusajja omanyi bawandiikako ebigambo ku mmotoka emabega ng'omusajja yawandiika ku kimotoka kyekikadde nti kyondaba si kyendi kyondaba si kyendi omusajja n'agamba n'ekino ekimotoka tekijja kunjoga bwe kiti yaali nampya n'alinnya omuliro n'owekikadde n'alinnya omuliro teyamuyisa paka ow'enkadde ye we yali alaga bwe yawetawa n'asigala ng'ekintu ekyo kimutawaanya obwongo kyondaba si kyendi ddala ng'ekimotoka kikadde naye nga kidduka ng'omutima mulamu kati tokkiriza bantu kulaba kyoli kye bakulaba si kyoli olwaleero oli mwavu enkyo oli mugagga leero kye bakulaba tokkiriza kubeera kyoli waliwo maama yanshayalingira wano akantu ne kakwatagana n'ekintu ekyo bayibuli egamba bweti
Kaana yali akaabanga mugumba agamba Mukama nyamba ompa omwana ng'eggulu limuyita Maama Samwiri. Nabagamba eggulu lyawandiika ekigambo ekinene nti nno His Excellency Kyagulanyi is the President of the Republic of Uganda. Ffe wano tumulaba si president, eggulu lyawandiika dda. Ekyo kyali kibaddewo ye Idi Kaana yali akaaba. Bayibuli egamba nti omusumba w'ekyaki n'amugamba tozza wano ttamiiro lyo. Eggulu limuyita Maama Sam kyokka yakaaba mu maziga ga bugumba. Kye bamulaba si kyali ye teyakimanya. Tokkirizanga gwe kye bakulaba si kyoli. Buli wotukanga mweyembeera kye bakulaba si kyoli. Jjo nabagambye ndabasika isoja nga akulira kitalya. Alina gwagenda okusiba musirike machete. Jjo baamuwamba tebamanyi gyali musirike. Kyondaba si kyendi. Kyondaba si kyendi. Dawudi yali mu nsiko nga mulunzi naye ng'eggulu lyawandiika dda nti oyo kabaka wa Isirayiri ng'omwana ali mu ttale alwanagana na misota. Eggulu liraba kirala, bano balaba kirala. Twamusomako oluli ng'agenda eri wa Goliyasi. Baabawo ow'amagye amubuuza, kaana ggwe endiga za kitaawe entono ozireseewa n'entono zaalinawo zibule. Bo balaba akaana akato kaabwe akalunzi akalaalo. Naye eggulu nga lyawandiika dda nti oyo kabaka wa Isirayiri. Kyondaba si kyendi. Yusufu ali mu kkomera prisona nga eggulu lyawandiika dda nti ono ye katikkiro wa Egypt. Wabula ali mu kkomera agamba bw'ogenda eka baŋŋambire. Naye yawandiika akabaluwa ng'akakoono omwana ono yakawandiise. Oyo omwana Kalyango waliwo omwana yawandiise ebbaluwa okuva ekitalya yani oyo omwana ye Kalyango yani yawandiise ebbaluwa. Yusufu yaziwandika nga n'aziyisa mu butuli n'agamba mubaŋŋambire bwe muba mubalabye mubagambe nti nange gye ndi tyo ne kafuluma ebweru. Naye ng'eggulu lyawandiika nti oyo katikkiro wa Isirayiri. Kyondaba si kyendi. Ebyo ne si bye byandeese ate. Ebyo byawandikibwa bw'obanga obyagala ng'okutte eppeeni n'olupapula. Kaana ogenda musanga mu Samwiri. Serunkuuma wamma weebale gwe ogoberera nnyo boogere wamma. Serunkuuma yawandiise n'agamba bannaye abasajja bakera ku makya ne bakuwalula ku tayiroozi bw'omala okuvaako ebikuta ne bakukwata ne bakutwala munda ne bakuyira amazzi bamala okuyira amazzi ne bamala ne bakukuba bwe bamujaba bati ne bakuwa omugaati ne soda ne bakubikka ku maaso ne bagamba ddya bw'obeera olya ng'onywa bw'omala okunywa nga bajjawo bw'owummuza ku ttaka nga bajjawo soda kati nga batandika okukuba emigo nga bagamba kwata soda. Oyina ekintu ku maaso bali wali bo baseka oli bw'oti onoonya soda bakuba cyo. Olwo mbubaamu eccupa ya soda gikwate buli ky'olya kikwate ng'okirye ng'okikutte bw'oti okukita ng'obimaze mu kasita yawummuza bw'ati ne bagijjawo ne bamugamba noonya soda ne bamukubanga bwe baseka. Ebyo Katonda abitunuulira abaleke temugenda nga temusasudde. Buli muntu eyasibwako gwe babonyaabonyeza gwe tugenda okuwa dipatimenti y'amakomera be bamanyi bwe banaabakwata mumwe mumanyi nabo babayisenga bwe mubayisizza bwe banaabasonyiwa ffe tetubalinaako buzibu. Ate nze mbalinako obuzibu temunsibangako nze sisibwangako. Serunkuuma naye bw'anaayagala obbayisaamu awo kibooko 88 buli ku makya 8 mutuntu 8 n'akawungeezi mwe mumanyi naye kuba nammwe bye mumukoze. Abo abaana mubala beeyunga abasibe ky'obalaba si kye bali kyondaba si kyendi ate bye si bye byandeese. Wulira bw'oba oyagala Kaana ali mu Samwiri ekisooka essuula esooka yennyini gy'oba otandikirako ojja mumusanga waawo. Oyo bw'omumala bw'oba oyagala Yusufu ng'ali mu kkomera ogenda musanga mu lubereberye essuula 29 ojja kusomaawo n'essuula yonna gisoma ojja bitegeera. Bw'oba oyagala Dawudi ogenda musanga mu Samwiri ekisooka essuula 16 ng'olwo ali mu nsiko alunda. Samwiri ekisooka 16 olubereberye essuula 39 ne Samwiri essuula 1. Awo mbatadde ngenze kukwagala kubanga leero lwabadde lwakwagala lwakuba ekibundi kigenze ne kinkwata.
Leero nsiibye mu mwoyo gwa kibundi. Nze bwondaba dduka kubanga ndi mu mirembe gyange. Ndi mu mirembe gyange saagala omusajja yagadde church ne ngamba naye Mukama oli mukulu. Omusajja aggale church agule amasabo, agule ne ki, agule ne loogi. Yes. Mwena mutegeere Museveni wajja atutwala. Abaana baffe tebasomye, abaabwe basoma. Njagala Mukama amwambule buli muntu eyagambanga wama naye munnange olaba Museveni musajja mulungi. Museveni musajja mulungi nnyo. Musajja mulungi. Museveni mulungi naye bana bamwetoolodde. Waliwo lwe yakya nga bamwetoolodde be bakiseka. Kiseka Wapakabulu ani bonna baafa Nyakayirima Nobomayombo Kazini obawulira nga be bamwetoolodde be baali ababi ne bafa. Ne wajja ligimu endala ne bafa naye ebintu byeyongera kuba bibi kati ani mubi aliwo oba abaafa ebyo nange mbibeeremu ebyo bambi ASP tunyonyole ku kyalo Kodown saagitegedde kye nategeddemu ow'empigi wasa w'empigi ebyo bye mutinkiza nze Katonda yannyambye mbadde nasaladde ensalo nengenda paka Fort Portal nze n'empasa kati wasa ku mulirwano ate nammwe abasajja babadde beekwasa omukyala mugambe mbadde ntegese embaga naye enamba Museveni yazisazeeko kati yangu obudde bukyali omukyala omuwasize mwene embeera si byakugira ate simanyi kutimba korona jabba kwatanga mutimba dduke wako omusasule ekyomusasudde abazadde bakuwe ebbaluwa ogende babagatte mangu ago nange siri mugatte naye nze njabba buulya nange senga mbadde mumaze otwala kutwaza ebintu n'obagamba emmotoka bagikutte ng'esala district ng'ejja batuganya okusala tuzze tutambuza bigere abazadde bajja kimanya nti bino ebiseera bya kafiyu ng'omukazi bamukuwa nga mugenda nga Mukama bawa mukisa nga abazadde babasabira mukisa nga era mudduke emisinde kati emitwalo 2 osobola okuwasa omukazi bino ebyammwe simanyi firiji baaziganye ku mmotoka sofa set baziganye teziddamu zitambuza corona wamma mudduke mugende muwase mu linnya lya Yesu. Ulira tugenze kukwagala tusigaze eddakiika ntono mmwe ntaddeko kuno ebyawandiikibwa kulakuba ate si byenjogedde waliwo ekyawandiikibwa ekiri basic ekyokwagala ekisookerwako ensi yonna kyemanyi nawe wakiwulirako wakisomako bw'oba tewakisomako wakiwulirako ekiri mu kitabo kya John Yokana esura 3:16 nti bw'atyo bwe yayagala ensi Katonda bw'atyo bwe yayagala ensi eno n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka full stop bw'atyo bwe yayagala ensi n'awaayo omwana kati kumanya ayinza okuwaayo omwana we kati okwo kwe bayita okwagala Katonda ye yatusooka bwe yali ayagala twagale ye yatusooka okutulaga bwe bayagala n'awaayo omwana we gwe yazaala omu yekka bw'ati kati gwe olina 12 ne bwenkusaba akasembayo tokampa ono mwana mumpe tewali ayinza kuwaayo omwana we Katonda yawaayo omwana ekyo manyi kyekitegeeza okuwaayo omwana okuwaayo omwana yatuwa ekintu ekitaweekayo yatuwa ekintu nga bulamu bwo omwana kiba kyenda omanyi gwe omwana gyava abasajja kati mmwe abakyala mmwe bembuulira bwe mutulaba muyimirire omwana tumujja mu ntumbwe omwana ow'entumbwe zange omwana ow'entumbwe zange kati omwana gwokuwaayo omwana gwomanyi kiki ekitegeeza ebimukambireke sijja byogera mulaba okuzaala tuba tumulaba ali mu lubuto omwana n'akula najja ati ne mumuzaala niifu omwana process ava mu ntumbwe ni Mukama mulabe yimirira ekyo kankiveeko sigenda kirwako Katonda yatuwa omwana okutufiirira va kukiri okukuwa omwana ng'akimanya agenze kufa bombi bayingira mu kwagala omuzadde yayingira mu kwagala n'omwana n'ayingira mu kwagala kubanga n'omwana yajja bamubuulidde nga firimu yonna agirabye
nejegenda okugwekerera nagamba ntwala taata nayagala n'omwana nayagala nagamba kaŋŋende mbafiirire bombi bayagala mwe bannayuganda tulina sigambye nti yagala ofiiririre omuntu saddaaka yasembayo okufiiririra omuntu yali Yesu ekyo tetutukako naye okwagalana kwenjagala ekikola kiri ekyokwagala kyenjagalamu nti omwana gwomanyi omuntu eyanoonyeza omwana nazaalayo akaana ke kamu nazaalayo akaana ke kamu nakusanga nga just okakuba bukubi n'okakuba oluyigo oti kaana gwe akaana ne kakaaba akaana k'omukazi nga alina kamu yakanoonyeza emyaka yakafuna ayingira 48 n'akazaala kakyamagero okaliko kakuba muyinza okuleppuka muganda wange akubuuza oba omanyi omwana we bwasula omanyi omwana wange bwasula okuba omwana wange omanyi bwasula Katonda yamuwaayo ng'alina kamu kokka nga kati ka kibiriiti okwagala bannayuganda twagalane naye eddakiika zikyali leero nzigobye kyova olaba njogera ng'ali ku masannyalaze ngoba budde byokwogera biri wano biyitirivu sinza na kubimalawo kati gwewulira genda mu kitabo ekirala era ekya John essuula 4 Yokaana essuula 4 olunyiriro lw'omu essuula 4 oyinza okusoma essuula yonna naye nze nsomye kuva ku lunyiriri lwa 6 Yesu yagenda ku luzzi Bayibuli egamba oluzzi lwa Yakobo yali atambudde Bayibuli egamba yali atambudde nga n'okukoowa akooye nti essaawa zaalinga 6 ez'omutuntu gwe Bayibuli eno ekuwa buli kintu tekuleka nga totegedde ekubulira lwaki ne Yesu yakyamakaawo awaali oluzzi yali awummuddeko ku luzzi Bayibuli egamba yali atambudde ng'akooye era newunya n'abasumba bugingo yagambye bwati temuddamu mukubira ssimu kuba akola nnyo naye omulimu gwakola ogumanyi Katonda yamudeployinga awo akole full time gundi mukozi full time Katonda wamutadde akole ku bantu be nakujja mu butembeyi gye wagamba nti wali otembeya simanyi steel wire duli sokisi z'abaana duli sabuni liquid luli bagenda okuddamu okukusanga ngo yimba abiku biyenje buwundo nkukunyi munyera sembera wano mukama nakujjayo nakugamba jangu otuule wano oyamba abantu bange bugingo tukyakera kumacha kutambula kugenda kutunda kintu kyonna mukama yakudeployinga awo nakuwa omukisa otambulira mu motoka nnene Yesu yatambuza bigere olunaku lumu Yesu lwe yalinnyako endogoyi n'agamba ne bannange tambudde nnyo ate embulayo wiiki emu okufa mundetere endogoyi mulete endogoyi nange njiwuliremu nange mpulire effuta ly'endogoyi liri litya olunaku lumu lwe yatambulira ku ndogoyi n'ayingira Yerusaalemi twasomayo mu Matayo essuula 21 olunyiriro lw'omukaaga somawo awo wonna olabe n'abagamba ne bannange ntambuza nnyo ebigere mbuzayo wiiki nve mu bulamu bw'ensi ku olunaku lw'amatabi jjukira eno sande bwe tunyeenya amatabi eddako tubeera mu mazuukira yakiraba agenda kufa nga tawomeddwa kufuta n'agamba nedda mwe mugende musumulule endogoyi yonna we mugisanga nannyiniyo bw'ababuuza mugitolawa mu mugambe nze ngibatumye era baabasanga n'ababuuza abange endogoyi n'endogoyi teyali yiye naye gwe bugingo mukama akuwadde omukisa ovuga nnene ye gy'ataavuga otambula otudde tokyalina budde bw'abantu be tokyalina kale tokyalina ate yakiwulidde wakyogeredde ku kituuti tokyalina budde bw'abantu be oba ogenda kukola ki bugingo njagala ombuulire olina mulimu ky'omulala ogwo gukugaana okuwulira abantu bye boogera nga Yesu emirundi mingi tumulaba ng'atambula n'akyuka naawe omuntu tayimu olowooza gwani bugingo wali otambuzaayo omulema agwe mbuulira bugingo just abantu tebakwagala muna byamagero kuba bakimanyi si gwe obikola baagala tayimu kubawa just kigambo kubanga Bayibuli egamba omwoyo wa Mukama ali kunza ampadde ebigambo mbibagambe baagala kigambo teri akukubira nga ayagala ssente wabula tukyalina budde bwabba wa kigambo olw'okuba olina regioni ewaka olina omuntu ali mu regioni namba Bayibuli egamba Yesu yabuuza omusajja gwani n'agamba ffe tuli regioni mizimu regioni bugingo agiyina ewaka
Yes, hello. Yes, hello. F2. Go F3. Sorry. Wait for me. Oh. Go to F4. Yes. Ulira Bugingo yagambye bwati takyalina budde bwabwe. Obudde luli yali akyali ne Teddy Bugingo ng'obudde abuyina. Pastor Teddy Bugingo Mukama akuwa omukisa w'amatukusabidde gy'oli owangule byonna by'oyitamu. Ono kati obudde ayina bubikka malaya ye. Njagala ombuulire obeera oge kiki ekikumazeeko obudde nga luli wali obulina. Luli bakubiranga essimu n'ozikwata. Pastor Serwadda bwe yakugoba ku ani? Bwe yakugoba ku Dream TV. Nakugoba ku Impact Radio. Notandika okuzungazunga awo abantu batandise okukwagala bakwagala osaba essaala eri esiguukulula n'emiti n'odduka abantu ne bakusasulira ka programu ku Radio Busiro. Abantu nga abeera mu studio za Radio Busiro abantu ne bajjula weebweru. Abantu ne bajjula ebweru wa Radio Busiro nga bamulinza abasabire n'abeerawo mu lujje essaawa endala 3 asabiro n'ayogera n'ole. Kati sebo takyalina budde. Tokyalina budde sebo. Bugingo tokyalina budde bw'abantu. Asukka eddakiika tatawana. Yesu yali atambula. N'awulira omukyala just omukyala yamukwata ku kyambalo. Yesu omukyala oli yali akulukuta. Ng'akulukutidde ebbanga. N'awulira nga Yesu amukwata ng'omuntu amukuteko Yesu Bayibuli egamba n'awulira amaanyi nga gamuvaamu n'akyuka. N'agamba waliwo wano alina ekintu kyatodde. Waliwo ekinvuddeko nkiwulidde ani ali wano. Yesu yayimirira. N'amumaliriza. Batimayo n'ayita Yesu omwana wa Dawudi yali ayiseewo ng'agenze kuba Batimayo yali talaba. Yesu nawe n'agamba waliwo omuntu ampita musirike waliwo omuntu gwempulidde waliwo eddoboozi lyempulidde. Ne bamugamba oli naawe aleekaana muzibe n'agamba stop. Yesu n'akomawo n'amubuuza wamu obadde ogamba ki? Nga Bapetero bamugamba totuleekaanira. N'amuwa tayimu n'amunnyonnyola ndi mutabani wa gundi. Bayibuli etuuka ekugamba mutabani wa gundi muzzukulu wa gundi mutabani wa gundi. N'amubuuza kiki nti njagala kulaba n'amugamba laba. Awo Yesu n'agenda. Kino ekyawandiikibwa kino kye mbagamba kino ekya Yokaana 4:6 okutuuka ku 10 Bayibuli egamba bw'eti. Yesu n'atuulako ku luzaawo omanye enzizi z'edda zaabeeranga mu kabirabira nzikubamu akafaananyi gwe nawe ojjukira oluzi lwe wammwe eri gye mwakimanga amazzi luli olw'enkoma. Lubeerawo awantu nga wasirifu wannyogovu. Waliwo mbu omusambwa simanyi kusaba musanvu wabeerawo omusota gwa mitwe 7 mbu omusota ogwo baguyita Nnaalongo ate simanyi wabeerawo engo enywa amazzi sayidi zeeri. Ebyo byonna byabeerawo ku nzizi z'emu mu byalo naye ng'akabira kaba kannyogovu. Bayibuli egamba Yesu yali atambudde essaawa 6 ez'emisana n'awulira ng'entobo z'ebigere zibabiridde n'agamba naye bannaye niwankubadde kuweereza neyiri kampumulireko wano. Bayibuli egamba omukyala Omusamaliya n'ajja Yesu n'amugamba kola bw'oti maama nti kiki mpa kutuzaawo nyweko. Yesu asaba kutuzza anyweko. Omukyala n'amugamba ate toyina nakyoseneramu nti gwe mpa ku mazzi nyweko. Ko omukyala mwaba zino enkaayana eziri e Uganda zaali zaava dda naye Yesu ye yazitabaganya. Omukyala amugamba gwe omuju gwe Omwebbulaniya osaba otya nze Omusamaliya amazzi? Tetukolagana kuva dda onsaba otya amazzi? Okuva edda abaju tetukolagana nze gw'olabye okuwa amazzi toyina nakyoseneramu wandibadde oyina ekyo ky'onoonywa amazzi. Yesu n'amugamba kale senga obadde omanyi nti ago amazzi bw'oganywera ennyonta eddamu n'ekuluma. Naye amazzi ate g'osobola okunywa ennyonta n'etaddeyo okkuluma ne gakwatira ddala ku bulamu nze senga gw'obadde onsabye mbadde njagga kuwa. Yesu alina obudde obwogera n'abantu. Bugingo weebale katukukubireko mu ngalo tokyalina budde tokyabulina oli bize. Kale
Yesu yabufuna teyalina office gwe ina office bayina ne bakusanga wabula tokyayagala Yesu teyalina na WhatsApp buli muntu yali alina omusisinkana gwe omuntu yagambye bwati omanya ababebwe rwabo simanya America tetufanaganya budde ntotyo eri buba bucyange eno buziba eri bucha yali ku mulimu akola ayingiza nza nkubira nze muwe sawa namba nga twogera eye sawa mbera mfiridwa sente nyingi bujingo okola business mbuulira nti oyina edduuka eritunda engoye mbuulira nti oyina edduuka eritunda obuwunga okola mulimu ki bujingo Katonda we yakudeployinga okole bujingo senga tekwali kwatendinga abantu ebizibu byabwe obawulirize senga oli luzira omanya abatembeyi gwa abali eruzira omanya abatembeyi abali eruzira olw'okutembeya Katonda yakutaasa n'akuwonya luzira n'akudeployinga mu mulimu gw'otagenda n'ogamba toyina budde bw'abantu oyina bw'amakula kale bumuwe abantu waliwo omukazi yagambye bw'ati nkugambye omukazi yagambye bw'ati babadde mu conversation omukazi yagambye bw'ati nze nzizeeyo ewaffe neneenenyeza emmandwa z'ewaffe neneenenyeza jjajja lubowa nakayima ddungu nabiki namuzinda bonna mbeenenyeza ebbanga lye namala nga nzunga mu balokola abayaaye nzizeeyo neneenenyeza empewo z'ewaka emmandwa z'ewaka zansonyiye bujingo oyo omukazi ekigambo kyayogedde kibeere ku mutwe gwo omukazi akyogedde gwo omukazi agambye yazzeeyo ne yeenenyeza emmandwa z'ewaabwe kubanga ebbanga lyamala mu balokole emmandwa z'ewaka ne zimunyiigira ne zigenda omukazi abonyebonye nnyo azzeeyo mu mmandwa zimuyambe katubakubireko mu ngalo za pasita mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama abawadde ebikozesebwa byonna teyatuula mu mmotoka mmwe muzituddemu omukazi babiri yakiyimba yagamba teyazimba nnyumba Yesu teyavuga ku mmotoka teyakola rediyo bannange naye yakkiriza asasulira ebbanja mmwe muzivuge muyina ennene wano siyinza kuva wano ekibundibundi kyasensuwa sigenda kuvaawo wamma gwe wulira omusajja yagambye talina budde bw'abantu Yesu yabukuwa yakwawulira byonna n'akuwonya biki n'akujja mu bino n'agamba genda okole ku bantu abo eyo nvuddeyo wamma nzizeeyo ku kyawandiikibwa kiri ekintu kino nkirese kulaga nti Yesu yawa abantu obudde bamunona n'okumunona Yayiro yamunona ku bye yali aliko n'amugamba tugende ewange muwala wange afudde Yesu nga talina mmotoka sigamba nti nno omwana nti n'emmotoka ye nti omwana yali agitutte kujooza okitegedde munnange Yesu n'aleka byonna n'asooka n'agenda ewa Yayiro nga muwala wa Yayiro afudde bali wali bakaaba abakatogo ate omanya abakyala b'oku kyalo bangu yakatogo akatogo bakalekawo akatogo yatuuka wali ono w'obuugi apika wali obuugi bakayanira sukaali leeta sukaali leeta obuugi akatogo ebijanjalo tebimala nze ompadde muwogo yekka tontereddemu obujanjalo yongeramu obujanjalo anti bye bibeera mu lumbe Yesu n'ayingirawo n'agamba omwana gwe omwana zuukuka olaba Yesu bwe yawa abantu obudde bujingo tekyalina budde bw'abantu Yesu kati ayogera n'ono omukyala amugamba ife Abasamaliya tetukolagana n'Abebbulaniya kivudde ku kyokubanga gwe okumanya baanyumya emboozi yatambula n'etuuka ne mu basajja yamugamba koka Yesu yali akimanyi nti omukyala ono talina musajja n'amugamba genda oleete ebbaawo olwo ng'amugambye nze senga gunze gw'osabye amazzi ng'ate sigano nenkuwaaga obulamu bw'oganywa n'obulamu bwo ne butereera n'amugamba kale senga mbadde nkitegedde ago gennyini n'ogamba naye ate nga tolina mwogasenera n'amugamba genda oleete ebbaawo
namugamba komawo ne bbaawo omukyala namugamba sina musajja Yesu n'atandika omugamba nti ekyo oyogedde ekituufu kuba wali olina bataano ko mukazi wange tubanga oli nabbi ani abakubuulidde naye kaliko embadde njagalawo nti baali tebakolagana mu mawanga omuganda agamba abanyankole mulinde taani yammwe ggweko mugenda tulaba era ero agamba naffe mwaki tukola nange kemba kwasa mujja kundaba erweru yalinda kimu ono kumugamba nti genda obasanjage talinda kirala ntalo z'amawanga Yesu yazisangawo Yesu ye yazisiringa ye yazijjawo abasamaliya tetukolagana n'Abebbulaniya gwe Mwebbulaniya kikyo ŋŋamba abantu tebakkiriza nti mu struggle wasobola okubeerayo omunyankole nga ddala mu butuufu ayagala change bagamba akakasajja mukaagale nga mulekamu mbabuulira bannange olaba ne Kimbugwe oyo tumwekengera oyo Kimbugwe muvandimwe nze sibimanyi oba muvandimwe tomulaba musimanyi oyo muganda wa Bugingo simanyi oyo muganda wa abantu batandika okuteekako awo abantu simanyi oli muganda wani abantu aguddewo ekigo bagambye bwe bati mukulayira kwa Wakayima ono we Wakiso dwe bategedde mbu Wakayima muganda wa Gashumba ne bagamba maama nnyabo tetwategeera Wakayima tetwandi muwadde kalulu twafa dda obiraba abasamaliya tebakolagana n'Abebbulaniya just okubeera muganda wa Gashumba abantu bagamba tetwamanya tetwandi muwadde kalulu ne babuuziza lwaki nti kubanga abasamaliya tetukolagana n'Abebbulaniya ebyo Yesu yabijjawo okwagalana kikulu kubanga yakkiriza nga kimanya ze nakufa bannayuganda tuddeyo ku kwagala n'okwaddala geemaanyi getugenda okuwanguza ono omusajja ali ku kibundi buli munnayuganda wooli kwata ekisenso ozine oyo omusajja abadde buli lwamala okulayira bwati enkeera nga kabineti efuluma olwaleero ali awo akubira abantu bannange nkuwa obwa minisita nedda beera minisita wa buli kintu oyo Museveni waliwo omuntu ansharingidde akantu naye ng'oledde mbadde nkamanyi wabula kanzijukiza bujjukiza bagenda mu mitingi yaabwe Lwakitula mwaka 9 twali tuyingira 2,000 awo 9 9 olwo nga Kiseka avuddeko nga Kiseka olwo nga aleese Nayigaga kazibwe bali mu mitingi eyo batandika onnyumya bagamba mzize ekintu ekyo nekiwulirako nga gundi akyogera Ssemujju nabagamba bwolaba Ssemujju Nganda bw'atandika okwogera yimirira ekibiina kyalimu kyekibi naye ye mulungi Museveni asomesa abayima bakateega yaba kazoora muzoora simanyi oyo Miriam Matembe baani n'abagamba mbayise kubasomesa politics wano bana batu tulina bafuga bino obeerako byokola just n'ababuuza leka mbawo ekyokulabirako mulowooza specioza Kazibwe vice president kugamba mwe muba mumulaba nga second vice president kati Museveni yakyogera 9 n'abagamba gwe bw'oba olaba Kazibwe vice president asobola kukola ki naye nakikola lwa nsonga 3 abakyala banjagala nti be ba vice president tyotyo abasoga banjagala era tonjogerako nga waliwo omusoga kubanga beeraba nga bya vice president ntyotyo n'Abakatuliki waliwo akazanyo bakayitaani draft chess omuntu aleeta empiki emu n'agikola bwati n'alyoka ali ezizo 7 empiki emu nga gyakola cwi n'alyoka ali awo ezo zonna n'azirya Museveni ng'akubisa empiki egi n'abeeza mu 3 4 5 6 akagoba ne kaggwamu n'ababuuza olowooza protocol busimanyi protocol oba yali akolanga ki oyo mulaba nga minisita simanyani naye bwe muwa helikopita ne yeevugamu n'agendako Karamoja bakaramoja ne bagiwulira ng'egwa ne bamulaba ne balowooza mbu nawo weebali naye talina kyayinza kukola n'ababuuza mulowooza
Jeje Odongo oyo Jeje Odongo mumuvuma buno yemyusa omusajja mumuleke yemyuse alina stress ze mumuleke omusajja yali atambula n'aseera n'agwa mu kitupa ky'ebizigo yenna n'ayengera n'amyukira n'atungununa yenna ali awo tategeka ne bamubuuza nti Jeje Odongo oli wa kalaki naye tagimanyi olumu abeera wa bibomboola enkyo omusanga wa papo ndi omusanga wa pinki nnyo lumu omusanga mu myufu nnyo ndi omusanga kwegamba ali awo naye tabitegeera stress zimukubira eyo Museveni agamba oloza Jeje Odongo jano amekomanda golaba asobola okuwa omuntu transfer n'agamba nti bana basirikale mukaaga mbajje bombo mbatutembuya asobola naye ekyo nkikola nti n'abateeso beerabe nti weebali zikadenge bwagenda ne zikadenge ne bazira balabakaawo ne bampagira ebyo Museveni abyogera kuva mu kamwake kati mudamu bw'omutuula awo abaganda mulabanga second vice president ekyo Museveni ye yakyogera ate omusajja yasinga okutegeera Museveni ye sekandi ajjabwa ye alabika mu kuziika bannange ne president atumye obubaka era abuwadde vice president bannange president anyoleddwa wamu nammwe era agambye ekitalo ddala okuviibwako omuntu ono kubanga agendedde mu biseera bwe tubadde tuyinza bwe tubadde tumwetaagira president abakubagizza nnyo n'amabugo ga mitwalo 10 kitalo nnyo Katonda omulungi abagumye mweraba sekandi tayongera ku bigambo bya Museveni era ye sekandi taziika Museveni yabaziise tayongerako kigambo ki akimanyi si vice president ajja mubuuza ekigambo kiwayogedde mu bafiirwa mu bbaluwa kyabaddemu wakijjeewa ayogera bya Museveni n'atuula sekandi yategeera Museveni kati mwe muddawo nga mugira muyomba na vice president tatuyambye abayambe ki nabagamba ekizibu kya Uganda ye Museveni era olwaleero ndabye tamale emirundi nga yeekangaza avuma omukazi akyenge simanyi mbuna alina akatwe kalinga manga dama akyenge muvuma wa bwerere si ye minister of health era talina kyayinza kukola nga Museveni tekimugambye byomugamba muno simanyi ba commissioner abaherese be balese lockdown nedda lockdown eri wakati w'abantu aba Kyagulanyi ne Museveni His Excellency the President of Uganda Kyagulanyi yabateesezza mu lockdown omanyi lwaki agenda kujja abeebaze naye ajja kutuuka Masaka yabaddeyo tiyatuuse gwe buli waali linde sawa yonna agenda kujja kwebaza akalulu wamma oba muli mu lockdown ye tebimukwatako muwamma bannayuganda mwenna gye muli munno bw'aba ayagala otuzzi tumuwe ne bw'aba mu Samaliya nga guli mu Ebulaniya muwa amazzi kubanga wakati awo Bayibuli egamba bweti Yesu yamugamba senga gwogansabye nze nandigakuwadde ekisooka buli munnayuganda beera n'omutima ogwagaliza munno bw'oba omanyi omulimu lwaki oguzigirira omunayigeriya mmwe abali ku kyeyo nandiguzirigiridde omunnayuganda naye ajja kundalaasa wano mbu simanyi nsula mu ddeeka bw'osula mu ddeeka kiba ki sula mu ddeeka ngende muyite wanansange nga nsula mu ddeeka ng'abaana b'essomero sente bwe bazikusasula tezibaako nti zino nannyiniza zikusindikidde asula mu ddeeka abaana bali mu biyumba omwo babonaabona naye akwata akakadde ke n'akasindika ewaka ne beeyagala wano omanyi gwe obufaliso bwe tusulako akafaliso kalina omubiri gulinga capati kabuzaabuza okakwatako ne kabanga akagonda bw'okebakako ne kakunyiga embirizi toyinza kweba katula okuggwayo akafaliso kagonda kanyiga kali awo tokategeera kakaluba ate kagonda kwegamba kali akafaliso simanyi bwe nyiza kakugamba okujjako bw'oba okaagala tokalabangako gwe ngamba nkakukwatire ku vidiyo tebakukkiriza kugula mulala nedda ne bw'oba ozirina sula kwako ke baakuwa kali awo kabuzaabuza naye kanyiga naye bw'oba olino nga wakakeera kako kagonda naye kasoto tubanga otukutwaliriza bwetu tuweka ng'embirizi zibabirira ng'ozikyusa ng'ozizaako eno ng'okolako bw'oti ng'obudde buggwako ng'ogenda okola
naye buli omu agira bwati banange tuweerezeeyo omwana yeekonye maama alwadde kisikonda ate embuzi ezadde embaata embwa ezadde enkoko enkima ezadde bwe bityo ne babikunyonnyola osula ku kafaliso gwe totya munno muzigirire naye ajja akole wabula oli agamba okuguzigirira ono nti nguwo mu Nigeria munnayuganda tansemberera wano lwaki ate nammwe bannayuganda mubiire bantu balamu eri bannammwe buli muntu alina embeera gy'aba ayita mu ggwe kikwogeza munne ebimukwatako kiki eno bamanyi mufu abali ebweru twamalayo mukuume ebyama byammwe ebweru mubeere baakabi muddeyo Uganda mubatiisetiise oddeyo Uganda ng'olina yala naye nga bakutya oyo ava bweru kumbe yala zikuwanise mukuume ebyama byammwe gwe lwaki obeera onyumyako munne ebimukwatako mwe muleetera ne bannammwe obama opportunities kubanga tujja kuyogera ludda lumu zonna katuzigambeko nawe kimanye nti waliwo ekyo ebintu bye beekisiza mwenna muli bweru ku mawanga eri waka musigala muli baakabi oba musula njala ekyo mukisirikire mumale okulwana mubiire 2 3 4 5 10 mulwane mujje mu mbeera ebyo muli biwanga bujulizi naye kati kiki ekikukubisa bano nti mumulabira awo nga jjala live naye muganda wange ebweru wa kamera eri emabega wa kamera ekiriyo bwenkikubuulira dduka lwaki muba mubikola ekyo ekyabasamaliya obutakolagana n'Abeebulaniya kikomerero mu linnya lya Yesu oli bwaba munnayuganda ekyokulwanyisa kye tusigaza wano mu bbanga lino erya kibundibundi kwagalana Museveni atuyiteko nga Abanyankole n'Abaganda tuli awo tukiringa tulimu sango akakayimba bw'okalaba kampereze kangamwawo sango kunyamugongo Abanyankole n'Abaganda nga bali mu muziki naye gwomanyi kikyayagala ayagala kubabulira nga muvuma Abanyankole ayagala kuwulira kati bwe muvuma Abanyankole tutule tugambe naye bannange mumanyi Abaganda bano si bangu tuwagire Museveni tugira tukyabeerawo mu buyinza olwo ng'enkayana zikula buli omu ayagala ttema munne nedda kasita kali mutanda n'agamba nti endongo njigudde tugende wamma sango Banyankole n'Abaganda ffekka kangamwawo ekyo ekivulunze njo kitegeka ategeere nti Omusamaliya akolagana n'Omwebbulaniya naye tutandise n'okugamba abaana baffe bw'osanga Omunyankole edduka toyimirira abo Abaganda mwana wange okolagananga n'omukyoli naye Omuganda mubi nze saagala kuwulira muntu ayogera kintu ekyo do you know why Omuganda yampeera n'agamba wiri oyina okufuna certificate ya 6 oba nnyoko yafa oba tolina zikuweerera oyina ogifuna omusajja nampeerera bamuyita Minsusera Sebagala musajja gwe Mukama akuwangaze nga bwe yawangaza Minsusera mu Bayibuli eyo enkola y'Omwebbulaniya takolagana na Musamaliya ekome leero kasita tuba bannayuganda ffenna tuli bannayuganda buli munnayuganda w'omusanga abeere muganda wo mukyali baavu kituufu naye ekyo kye babalaba si kye muli am summarizing now all in all kyondaba si kyendi omusajja akubuze essaawa z'otonaba mufuna naye eggulu limanyi oli mukyala gundi oli mugumba onoonya mwana kaana nga bwe yali eggulu likuyita maama gundi lyali limuyita maama Saamu era nga bw'aba atambula ng'emmotoka eringa egenda omutomera eggulu ligamba maama Saamu bagenda omutomera kumbe yali mu birowoozo bya mwana musimanyi mugumba talina mwana Bayibuli egamba bw'amala okuzaala gundi Samwiri n'ayongerako awo n'ebirenze ebirala nga 4 yabazaala n'ateekamu n'ennyeebwa gwe weerabanga omugumba ojja bazaala oteekemu n'ennyeebwa mwetuukirewo Katonda bugingo yabagambye temumukubira ssimu mbuno mutandise n'okuddayo okwetusondera sinswayi mbuno emmandwa z'ewammwe genda ozeetondere naawe gw'amanyi Katonda yekka bwe buddukiro ate mwetuukireyo nkugambye genda otunde ekintu kyonna ky'osobola okutunda ekyomuwendo ky'osobola okugula ekitalina kubula mu nnyumba yo ye Bayibuli eyo togikkiriza
linda lwengendo okujja wano mbabulire ku kunaba mu ngalo n'okukola social distance n'okubika ku mimwa n'ennyindo biri mu bayibuli ebyo byawandiikibwa mubike ku mimwa n'ennyindo munaabe ate mu distancinge ezo formula za mu bayibuli kati fe abamanyi bayibuli tuli mu kibundi kyankoze bubi siina kyenneesiba kubaziniramu naye mukama bawo omukisa buli omuzinira wooli ate akayimba ku YouTube tekaliyo nkanoonyeza ne kambula nandibadde nkateekamu wano ne mbakyangiramu naye tekaliiko katusabe. Ayi mukama katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo, mukama nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero, nkwebaziza mukama tukyasoma ku mukwano. Leero tubadde ku introduction, kati tugenda ku types of love. Zonna tugenda kuzisoma mukama. Yongera okutusomesa, yongera mukama. Wano ne bwe mbyogerako nze njogerako 00.00%. Naye abantu bano gendo basomese kye bayita omukwano. Basomese kye bayita okwagala okwaddala mukama. Basomese okuvaawo enkayana wakati w'Abasamaliya n'Abeebulaniya. Mukama ekiri e Uganda, Omwebbulaniya takolagana na Musamaliya. Ekiri e Uganda ne bw'osaba otuzzi, omuntu tatukuwa. Naye n'atamanya nti akumma otuzzi, ate gw'osobola omukolera ekisingako. Wagamba omukyala okimanyi nti gano amazzi genkusabye, si ge makulu waliyo ekisingako. Mukama ezenkayana ezenjawukana zibako bye zitufiiriza. Ziretedde omusajja tukalakata emyaka 50 nga ffenna tuwowoola buwowoozi. Atutamu omuntu ne tukaba bukaabi otusanga tungangala. Tewali asobola na kwerwanako kuba ffenna buli omu alaba munne nga mulabe we. Mukama kimanyi nti Omunna-Uganda okusanga omuntu ng'atambula wakiri asanga embwa, wakiri asanga engo. Kubanga atya nnyo omutima gumugwamu era omuntu agamba ati nabadde ntambula omuntu n'ava eri omutima ne gunkuba bwettuwa n'omubuuza ate omuntu azze ate omutima gukukuba. Mukama kyekyo ekiri e Uganda nga bw'okyali luli Bayibuli egamba nti n'otambula n'ogenda eyo gye wamaliririza enkayana zino ez'Abasamaliya ate n'Abeebulaniya. Mukama kati yitako ne Uganda nkugambye mukama omusoga kati tayagala kulaba ku munyankole. Mbuno be babonoonera sukaali simanyi be babaseera ebikajjo. Mukama jangu e Uganda ng'ejjambiya tennaba kuvuga kuba kyekibulako e Uganda. Kuba yo leve ey'amazzi twagituukamu ono tasobola kuwona okutuzzi twakunywa. Kubanga mukama kino kyabaddewo omusajja bamukubye amasasi atonnya omusaayi. Adduka yeekwekeko mu nnyumba y'omukazi n'amugamba toyingira. Omusajja ne yeekweka mu kifulukwa. Jeno omukazi yamuganya oyingira ewuwe. Eyandimugambye taata yingira wano owone yamugambye toyingira. Mukama kyekyo ekiri e Uganda nze nkikubuulidde jangu otutaase. Gwe wekka asobola okututaasa. Naye era mukama nkwebaza kubanga otutaasa. Kubanga mukama oddidde omusajja yali omugezi buli lwayogera bya kisiru. Naye ne bwakomawo tamanyi bye yayogedde eggulo. N'ababinnyonnyola ayina ba expert mbu bw'amala okwogera babakubira amasimu. Ekyo mu kimulungule bibalemye okumulungula. Bonna ffenna mu Uganda gyeva ne gyekoma mukama teri yategedde Museveni bye yayogedde. Mukama weebale ffe tulinze empale yeegwe ng'ayimiridde. Bino ebirala tutandise obbiraba. Tulinze ne bw'anaasiba ebiri. Asobola okusibako emisipi ebiri twatandise twalabye batandise ogyesiba. Naye najjo gijja kukutuka. Mukama weebale kuba otuwadde mukama tukaabidde emyaka 35 naye tutandise okulega ku ssanyu. Mukama weebale kubanga luli tubadde tukabanga bo be basanyuka kati be beekweka kati ffe tusanyuka. Bati okutambula abalina emmundu bati okutambula. Abalina ba escort bati okutambula. Mukama weebale. Mukama oli mukulu. Bajjeno bakaaba. Ba brigade yabati okwogera ekigambo. Nalabye brigade yanga bannamawulire bamulumba. Brigade yayogerako. Mundeke. Kiki ekiriwo si kyangu. Weebale nnyo mukama. Balage nti obuyinza gw'obuyina batutta obulamu bwaffe nga tewali kye tubakoze. Just kwambala kakofiira kamyofu. Just kuwagira muntu. Ne bakuttira omwana. Ne bakuttira taata. Mukama juzi wayogera
wakamala okwogera ebiseera ebyo nti mulese bamulekwa ne bannamwandu mu kibuga nga bayitirivu bataayaaya be basinga obungi naye ngenda kujja ntaagula akabubi ngenda bataagula ntaagule n'akabubi k'omutima nguleke ebweru mukama weebale mukama kati tewali asinga kutya kutambula ng'omusirikale ate abo abanenene naabo simanyi bajjeno baŋŋambye kati bakyusizza kati batambulira mu ambulensi mukama weebale kuba emmeme yange ogijjuza essanyu ku lwa Uganda mukama nsabira Uganda eyo giribaleetinge nga bw'oyagala nakusaba ne gamba mukama Uganda tugitadde mu mikono gwo givuge ogitwale bw'oyagala kubanga nkimanyi togyagaliza bulwa togyagaliza bubi ffe mukama tugikuwadde tuli eno tutunula tulaba weebale mukama abaali abagezi boogera bya kisiru byereere buli lwayasamya akamwa osuubira busiru era ne kituukirira buli muntu abuuza munne yayogedde ki bangi bazzeeyo ne balaba sipiiki bagizeemu emirundi n'emirundi tebawuliramu kintu ky'amagezi naye mukama oli mukulu era n'ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza weebale nnyo mukama process nga bwetandise gimalirize Bible egamba nti gwe yatandika omulimu omulungi ogenda gumaliriza mukama gumaliriza okwata omusajja oyo kwata ekintu kyo nga bwe wakireeta okizingeko gwomanyi ne bwe wakireeta era okikwate kyonna okuvira ddala wansi ku mirandira ate n'ettabi terisigalawo kubanga waliwo ekyawandiikibwa ekigamba mbu omuti guyinza okugwa bayinza okugutema ne gugwa mbune ekikonge ne kisiguka Yobu 14:7 mbune ekikonge ne kisiguka naye ettabi lisobola okumera mukama Museveni tasigazaayo ettabi lyonna mu linnya lya Yesu erimera ekyo mukama siyinza kulema kikujjukiza Museveni tasigazaayo yadde ettabi erimu bweriti erisobola okumera mu linnya lya Yesu mukama ogwo omuti bwe gusiguka n'amatabi gakale n'obusanso bukale n'ensigo zaali nazo zikale ogwo omuti gusaanirewo ddala kubanga ettabi lisobola Bible egamba nti lirina we lisobola okugwa ne limera naye nalyo tulyanguyidde mukama terimeranga mu linnya lya Yesu eryo ddyo ettabi mukama likale mukama likale Bible egamba nti olunaku lumu wasanga omuti gwe wali osuubirako ekibala nga teguliiko kibala n'okugamba nze enjala ennuma nga tewabazeeko sirina kyendya kalira ddala gwonna ne gukala n'amatabi ne gakala obwo obusungu mukama bwe wakozesa okukolimira ogwo omuti obwo bwennyini nange bwe aga amafuta gennyimiriddemu Museveni kala n'amatabi go n'ensigo zonna n'emirandira tewalibaayo ekiddamu okumera ekirimu DNA eyo mu linnya lya Yesu ekyo Yesu yakikola yakolimira omuti mulamba n'agugamba nnoonya miyembe tuliiko miyembe ate oli wano myaka emeka toliko kibala kati gwe kala kuba tolina mugaso mukama Museveni akale kuva ku kikolo paka taddangayo okuzuukira mu linnya lya Yesu mukama okumanya twagala Museveni akale okumanya mukama twagala Museveni tumwerabire n'entambi ze ziri ku YouTube zirisiimulwayo ne byonna anti ye yatandise okujjayo n'obutabo bwe tumwerabire mu linnya lya Yesu tumwerabire ne mu museum tetuliteekayo kantu kakwata ku Museveni tumwerabire mu linnya lya Yesu weebale nnyo Katonda w'eggulu weebale nnyo mukama era mukama tukujjukiza ebigere byatwala Magufuli bitwale Museveni mu linnya lya Yesu n'emisambwa gye n'emizimu gye na buli kimu mukama emyoyo emibi gyatufugisa ne mama Fiino oyo bonna mukama bagatte bonna mukama bonna nga be bali mu kasaaka ako mukama bonna obatwale twagala Uganda nga ya Katonda si y'abachwezi mu linnya lya Yesu Omwana Katonda ayinza byonna mukama siyinza kulema kusabira batabani bo bano ne bawalabo balina bye bayitamu balwadde waliwo omwana ali mu kiyumba waliwo omukyala ali mu kiyumba azimbye amagulu tasobola na kutambula naye alina okukola mukama waliwo abantu nga ne waali tasobola ku accessinga bujjanjabi bwonna ne bwekuba kufumba ku kigaji talina wayinza kukijja naye nga ali mu bulumi obuyitirivu mukama musisinkane mukama bannayuganda bagenze mu lockdown tebalina mmere tebalina na byakwambala naye mukama Bible egamba bweti
Bible egamba nti Mukama wawa Sulumani omukisa nti nayambala okusinga amalanga g'okuttale. Kitegeeza teriyo design egenda kujja nga Sulumani teyajambala. Tewaliyo kimuli kigenda kujja nga Sulumani teyakyambala. Eri abatutiisatiisa mbuno bakabi simanyi bayambadde. Bible egamba nti ebyo byonna Sulumani yabyambala byonna n'abimalayo n'asinga ebimuli by'okuttale okunyuma. Mukama abantu bano bagabirire. Bible egamba nti Sulumani yanywera mu golodi mbunga silver toleeta. Ebiseera ebyo ebya Sulumani ng'owa silver toyogera. Bagolodi bokka bebabeerangako nti buli lunaku yanyweranga mu bikopo bya golodi ate kyanywereddemu takiddamu. Mukama bikwekuleyo obwo obugagga n'obugabirizi bwe wagabirira bukwekula osisinkane bannayuganda. Mukama bagenze mu lockdown naye Mukama wulira loogi enzigule n'amasabo maggule naye amakyaki maggale naye go Mukama bagaggale kubanga era nze ngamba Mukama kabagaggale gwe abantu basisinkane gye bali genda mu nju zaabwe. Ate Mukama abantu bano basumululire nnyo mu nnyumba zaabwe okusinga mu makyaki gye babadde bategeere nti gwe Katonda waabwe. Kubanga babagamba mbu obeera mu kyaki mwokka ne babagobanga babazza mu kyaki ne babatwala eyo Mukama ne bababba. Omukazi agambye agenze ne yeetondera emmandwa ewaka zimusonyiwe okuzungira mu balokole. Ekyo Mukama kibabalire. Waliwo yagambye takyalina budde bw'abantu bo Mukama naye nga wamuteekawo omulimu agukooye. Naye Mukama eriyo abantu bayitirivu abaagala okukuweereza naye nga tebalina busobozi. Bukwata obubawe Mukama. Bali ku routing bawa appointment letters Mukama. Eriyo abasajja n'abakazi balina ekigambo ekiramu bali eyo tebalina basuze nanjala n'olwaliro tannaba kuteeka kintu mu lubuto naye alina ekigambo kinene. Agamba omuntu ekigambo n'asumululwa naye talina bikozesebwa. Mukama appointment letters kwata ozibawe obali ku routing ku mulimu gwo. Bible egamba nti amakungula mangi naye abakozi batono. Mukama eyo waliyo abasajja bali eyo bawanguka bali Sudan bali mu Middle East bali US bali eyo abala bali Uganda bali eyo ekyalo kyabakuba naye nga bali redde balina ekigambo ekiramu. Bawa appointment letters Mukama bajje baweereze kubanga bano bakooye. Mukama golola omukono gwo ogw'amaanyi mu linnya lya Yesu. Abalwadde bawunye Mukama abalwadde bawunye Mukama bannayuganda bawo okwagala. Yesu wagamba nti amateeka gonna bw'ogakuŋŋaanya ogasiba mu kitereke kye bayita kwagala. Era n'ogamba omuntu bw'aba n'okwagala gonna abaagatuukiriza. Gonna abaagatuukiriza samala yaga eri mu kwagala. Mukama leka bannayuganda baagalane. Ezo enkaayana z'oyo omukazi oyo sembu nno Omusamaliya takolagana na Mwebulaniya mu linnya lya Yesu Uganda zikome. Mukama nga bwe wazikomya kwolwo ne ku luno zikome mu linnya lya Yesu. Mukama tusisinkane basisinkane bonna Mukama bakuume bawo obukuumi Mukama mu linnya lya Yesu Mwana Katonda yenze bwe natusabye. Amiina. Amiina. Bannayuganda mukyuke mudde eri Mukama wamma mwagale nnyo Katonda. Bino bya lockdown temubifaako. Ekirala ekiri mu lockdown muleka nkibabuulire. Museveni yawadde basirikale be kulya talina sente z'abasasula. Jjo mwalabye omukazi w'omusirikale ng'ayomba agamba negomba ne malaaya ne malaaya nsinga okunyirira. Bali wali mulago takabukirwa wano takabukirwa temumanyi weeri wakati wa mulago ne gundi ene yali university simanyi yani Sudiru ani ekizimbe ekiryawo waliwo akatundu akalyawo mu makati uwe bayita takabukirwa awo mu makati ga mulago ne kamwokya akantu kalyawo waliyo barakisi ya polisi. Mwenze nabagambye bwe nzijanga ku Road Mayor mu mpaka Kampala yenna mumanyi. Omukazi yagambye bwati ne muko wa boda neba nanga ba boda fetwa bachi sema buli ageze ekibya kigereza ku boda mbuno wa boda nsinga okunyira kwegamba muko wa boda yalina okusemba yalina okuba omubi. Abapolisi mwe musemba y'okuba ababi. Omukazi yagambye ne muko wa boda nansinga okunyirira. Muko wa boda ali enyama n'amatooke nze ndi wano ndi ku empenjeri ozimanyi kasoli n'ebijanjalo. Omukazi ayomba agamba ne muko wa boda kyovula aba boda bakyabatwala nnyo.
katoyo omukazi eyo yagambye bbawange owa poliisi abonaabona asula empewo ow'omukabodaboda amusinga okunyirira. Museveni talina kyawa bapoliisi kati yabawadde mulyo kubanga buli lwakukwata akukwatira mu mateeka ga covid. Oyinza okuba nga osula Kamwokya Kampala Central ng'otambula sitiri oli mu Kampala Central nagamba ova olagawa leeta endagamuntu yo agenda okugjayo endagamuntu yo nga eraga nti oli weebufumbira anti awe Kamwokya waliwo ekitundu bakiyita kifumbira kyabafumbira bokka naye yewandiisiza ku kaalo ekisolo. Kati agenda okujjako endagamuntu ng'oli w'ekisolo akukwatidde Kampala kitegeeza gwe etteeka lya covid likukutte. Awo olina okusesema weebiri oba etaano anti bakukutte kubanga oli w'ekisolo bakukwatidde Kampala etteeka lyagambye tobuuka district. Awo ng'oziteekawo. Museveni yabawadde kuli abo abapoliisi takyabasasula. Naye bannange gwakitegedde teekamu awo akayimba ozina ekibundibundi weesibe ozina ekibundibundi kubanga wetulaga. Nze ndabawo mwe baba temunnalabawo nze ndabawo. Mukama abawo omukisa. Gamba nti ayi Mukama olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo nzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange okulokoka. Mukama ndokose mpa omwewo omutukuvu ampanirire ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu, amiina. Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa. Essimu yange eri +974 33 93 96 39. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire. Tulina YouTube channel eyitibwa Simu Wile Bible and Politics era eno olumala ngenda giteekayo. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire mweraba.